anti nga bwayiise. Tebaali babi nga beebagala Musoke ng'abassa ku nsi nga beekuba mu maka ga Kintu. Nambi bwe yakuba ekimunye ku Kintu n'okukaaba n'akaaba era n'afaako essanyu, era n'Ekintu n'ajaganya ng'akimezezza okwenjala okulaba nga Nambi yatuukiriza okusuubiza kwe yali yeetemye yekka, ng'olwo omusajja w'abandi n'amalusu amira muganda. Bannyina bwe baamala okutuusa Nambi mu maka ga Kintu nga bakwata mu Lwangabi, kuddayo wa kitaabwe eggulu mu ggulu. Nambi ne Kintu bwe baasigala bokka nga batandika kukwata bulamu bwabwe bwa babiri, ng'olwo nno omukwano gubasaza mu kabu enswa nnene, era nga n'okulinnya balinnya mu kimu. Nambi bwe yatandika okusimba endu z'ebitooke ze yava nazo mu ggulu, era n'alagirira n'Ekintu engeri y'okuzisimbamu. Era Nambi yasiga n'ensigo z'emmere endala nnyingi nnyo ze yava nazo mu ggulu n'obulo bw'enkoko ze. Nambi yasimba emituba gye yava nagyo mu ggulu. Emituba bwe gyakula n'alagirira Kintu engeri y'okugisiibula, abakomazi kye bayita okuyimbula emituba, era yamulagirira n'okukomaga ebikuta n'okuttula embugo. Ebikunta ebimu babyeyaliriranga, ate embugo ezimu ne bazambala, endala ne bazeebikka. Obulamu bwa Nambi ne Kintu ne bubeera nga bujjudde essanyu lingi, era nga balina emmere eya buli ngeri. Nambi teyalwa, n'afuna olubuto. Emyezi omwenda bwe gyaggwaako ku ggulu, n'akubawo omwana wa bulenzi. Teyajja okwo, n'ayongera ddala okuzaala abaana abalala. Oluusi yazaalanga n'atuukirira, ate oluusi ng'azaalaga nnemeredde. Olumu Kintu ne Nambi baali beetuulidde entende gye baakuba amaaso nga tiriri busa, ate nga Walumbe agobye bumale. Nambi enviiri zaamuva ku mutwe. Buli wa. Era olwamala okumulamusa, Nambi n'azza Kintu mu kaama n'amugamba nti, "Guluyaŋŋana Walumbe okujja ku nsi, kubanga yali ajja kutwonoonera essanyu lyaffe." Nambi kyeyava agamba Kintu nti agezeeko nga bw'asobola amugobe alabe ebyamuleese. Naye Kintu kye yakola kwe kuzimbira akayumba ke walako okuva mu maka ga Kintu ne Nambi, nga kakubako nga kalaala. Naye lwali lumu Walumbe n'ajja mu maka ga Kintu ne Nambi n'abagamba nti ekiwuubalo kyali kimususseeko, ekiwuubalo nga kimukubyeko akanyaaga. Bamuwayo omwana omu agende amuweerezeeko, era n'okumubeesabeesa amubeesebeese. Ko Kintu wa abaana bange tebava wano, ggwe lwaki tozaala babo? Walumbe yaddayo ewuwe ng'ayuuguma nga balugu anaakwata omutuba, era ng'obusungu bumulya. Waayitawo ekiseera kitono, n'atta omwana wa Kintu ne Nambi omuberyeberye. Bwe wamma ne batya nnyo, era ennyiike n'ebakwata. Bwe baamala omwana waabwe okumalirako ettonotono ng'eringi alyebakidde, Nambi kwe kugamba Kintu agende mu ggulu ewaggulu alope mukoddomi we Walumbe. Ne Kintu yayimukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi nga yeebagala Musoke. "Mukoddomi wange, Walumbe atandise okutabula munda, era omwana waffe omugalanda kati nze embuyaga ezikunta. Ko ggulu nti azaala ekibi akiwongerera.
atwala mukulu we oyo kayiikuuzi agende amukwate amukomyewo mu ggulu, era ajja kundaba akananfaamu. Nekintu teyali mubi ng'adda ku nsi ne mukodomi we kayiikuuzi. Muli Kintu yadda atuzaya lukongunyi nti Walumbe kasookanga abirya, leero aliddemu ebitaliika. Kayiikuuzi bwe yakyuka ku nsi ng'agamba Kintu eggulo limu nti enkya nja kugenda nkwate Walumbe mavumbavumba, naye kuutira abaana bo bonna tebakuba enduulu nga babadde balabye ku Walumbe. Obudde olwakaalakaalamu ku lunaku olwaddako, kayiikuuzi yayambalira ku mabega nga jjenje nga yeekuba mu maka ga Walumbe. Yasanga Walumbe yeeyaniikiriza ng'enswaswa ku lwazi mu luggya lwe. Ko kayiikuuzi nti koonooweeka tokalinda kusaaba ttaka, siikuluisa eyo agwiridde Walumbe amukwate. Naye Walumbe n'amwetakuluzaako n'ayota, anti olwo obudde bugenda okudda ku bunnaabwo. Ko kayiikuuzi nti togenda nange ne ŋŋenda, wuuyo amumezzeeko gwe wamma emisinde giddiŋŋanye. Aba agenda okumukwata bw'ati. Walumbe n'abulira mu ttaka. Ko kayiikuuzi nti tosisinkanye omizizza n'omuwuwuntanyi. Kyeyava atandika okuyiikula ettaka nga namulimi, Walumbe amukukunule mu ttaka ng'ejjenje. Yasimira ddala naye n'abulira mu ttaka, n'asanga Walumbe nga tolokokera ddala ku lukuusi. Walumbe yalaba kayiikuuzi ali kumpi okumukwatira mu ttaka, n'abbulukuka n'adda kungulu. Abaana ba Kintu bwe baamulaba ne bataakiza enduulu nti ow'ebbangu bw'otomuwemukira teweebikka, gwe ate anti nga yabeera dda ekyenyi. Ko bo nti Walumbe wuuno, anti bagamba nti akawuka akaali kakulumye bw'okalaba odduka, nti era wangu tabuukira walungi.